Omuyimbi mukama gwe yasitula namujjamu wa Badman Rasta namufuula omuweereza we King Cosa wuunaakomyewo mu maanyi mu kivulu eky'omwaka kyatuumye Bwenyimbira mukama konsati. Lino ligenda kubeera ssanyu eritumazaako omwaka nga tunyumirwa endongo ya mukama anti abayimbi ba gospel bonna be situdde ne bawerekerako King Cosa omuli Joseph Ngoma, Kumatini, Muwenda Mubiru, Bali Jafranka, Farida Kakoto, Taweriko, Esther K, Kote Kabala Labanji, Jangonyu Mirwendongo ya Mukama, Ngateno Wulabano Bujulisi, Awenyini Kuchachi ya Pastor Eddie Kakoto, Kugodis Aquaship Center, Ukulirana Akasawe Kayanga, Lungujja Kosovo, Kusande Ngena Kusomwezi Kumina Mukaga, Umwezo Gwe Kumi, Ukufa Kusawa Munana, Pako Keso Bude, Ukuyingire Nkumitano, Omutwaro, Kote Kemitwaro Ebiri, Jangonyu Mirwendongo ya Mukama, Ngateno Wulabano Bujulisi, Mugero, Bwenyimbira mukama konsati, umwaka 2022.